eno ya program yo ensulo eyencha 103 ABN TV yiga okutandika olunaku ne Katonda nkwaniriza mukwano wasuzotya webale nnyo twebaza mukama Katonda abukesezza fena fena nga tuli bala mwebale nnyo okutega program eno ensulo eyencha program eno nkulu nnyo mu bulamu bw'omuntu yenna alaba program eno no yatajitega mugambe era mutegeze nti yetaaga okera n'omwoyo wa Katonda n'amukowoola n'abeera naye n'atambula naye okuyita mu lunaku n'amulungamya ng'asalawo n'amulungamya ng'akola ate n'amukuuma n'amubuusa n'emitego gy'omulabe sitaani y'ensonga lwaki gwe mukwano atulaba ku nsula ey'enkya nti pulogulaamu eno yateekebwateekebwa ku lw'ensonga eyo tegeeza munno atabeerako naye asobole okubeerako erinnya lyange ye nzero na odiseremba ngamba mu kanisa eyekanye ey'abadiventi era mu kanisa eyo nga mpeereza ng'omukulembeze w'ekitongole ky'essomero lya sabbiiti nze agenda okutwala maaso mu pulogulaamu eno ensula ey'enkya olunaku olwaleero era mukama nsaba tukulembere nga tugenda mu maaso katwebaze mukama katonda waffe tukweyanziza nnyo kesa olunaku olwaleero tusaba otuyigirize otulungamye tutambule mu lunaku lwonna lwonna nga tulina amaanyi nga tujjuziddwa omwoyo wo bwe tusabye nga tukkiriza ku bwa yesu kristo mukama waffe olwaleero ekyokuyiga kirina omutwe ogugamba nti towanika ekyokuyiga ekyolwaleero ku nsulo ey'enkya kirina omutwe ogugamba nti towanika olunyiriri lwaffe lugenda kuva mu basekabaka ekisooka essula ya 19 olunyiriri 12 lwe tugenda okujja obubaka obw'olwaleero era nga lugamba bwe luti kansome nga lugoberera nti awo oluvannyuma lw'ekikankana omuliro naye mukama nga tali mu muliro awo oluvannyuma lw'omuliro ddoboozi tono lyaggonjebwa kanzire mugumu nti awo oluvannyuma lw'ekikankano muliro naye mukama nga tali mu muliro awo oluvannyuma lw'omuliro ddoboozi tono lyaggonjebwa waliwo abooluganda baali babuulira enjiri mu kanisa emu ne basalawo bakole enteekateeka ey'okuweereza obubaluwa obuyita abantu okubaaniriza okujja okuyiga obubaka kati buli muntu eyafunanga akabaluwa ako nga kimugwanira okaddamu alage nti agenda kujja mu lukuŋŋaana oba yeetaaga abantu bajje ewuwe mu maka ge bamuyigirize era oluvannyuma lw'enteekateeka eyo abooluganda ne bafuluma ne basaasaana bagende babuulira obubaka baatambulanga nju ku nju nga batuula ne babikula ekigambo ne basaba ne bayiga wamu n'omuntu oyo gwe basanga mu maka ago naye abooluganda babiri baalipootinga mu meeting eyaliteekateeka obubaka buno nti waliwo ennyumba gye baagendako naye nga buli lwe bakonkona tebabagulira era ne bagamba bannaye olw'okuba ennyumba eyo twali tukonkona nga tebatugulira ffe tukoze ki tubivuddeko tetugenda bulira muntu oyo naye mukama nga bwali ow'ekisa ne wabaawo abooluganda babiri kubanga ekifo ekyo ennyumba eyo mwe yali mwe baali babeera ne basalawo bo bajja gendayo babuulire obubaka ne bagendayo olunaku olusooka ne bakonkona ku nnyumba omwami ono baali bamuyita Mr. Betts bwe baakonkona ku nnyumba omwami oyo yagaana okuggulawo omulundi ogusooka olunaku olusooka ne baddayo olunaku olw'okubiri ne bagamba tetujja kulekeraawo tujja kugendangayo ne bakonkona omwami oyo n'ataggulawo olunaku olw'okusatu ne bakonkona okumala essaawa nga nnamba omwami oyo n'ataggulawo naye kye baakolanga buli lwe baakonkonanga n'ataggulawo ng'abaako obubaka obuteeketeeke obuwandiike bwe baateekanga ne bayisa wansi w'oluggi omwami ono ekyomukisa yabufunanga n'abuyiga olunaku olw'okuna ne bakonkona nga taggulawo olw'okutaano olw'omukaaga ne bakonkona nga taggulawo ne badda olunaku olw'omusanvu ne bakonkona okumala essaawa nnamba bakonkona bwe bawummuza bwe bamulinda balabe oba anaddamu nga taggulawo naye babeera bagenda nga bagamba bannaye oba tunadde enkya omwami oyo naggulawo bwe yaggulawo n'ababuuza bannange mwagala okuyingira era butereevu agala kuyingira ne beebaza ne bayingira bwe baayingira n'abagamba nina ebibuuzo obubaka buno bwembadde mutera wano mbadde nga mbuyiga nina ebibuuzo n'ababuuza ebibuuzo ne bayiga nga bwe basaba n'omwami ono Mr. Betts era abooluganda mukama nga wali omulungi omwami ono yasalawo n'abatizibwa omwami ono bw'amala okubatizibwa nekituuzaayo ku booluganda bano ababiri abaalemerako ne basigala nga bakonkona buli kanaku weebuuza abooluganda bwe singa tebaalemerako kiki ekyandituuseewo
omwami ono teyandi kozeeki, teyandi funye mabuli ya marungi, teyandi funye bubaka bulungi, teyandi batizidwa. Naye olw'okuba baalemerako ne basigala nga bakonkona, omwami ono n'abatizibwa, omwami ono ne yetuwa Yesu ng'omulokozi we, omwami ono ne yeewaayo eri Kristo, omwami ono kati atambula ne Katonda. Olunyiriri lwe twasomye mu Bassekabaka ekisooka, sura 18 olunyiriri 12. Lwogera ku muddu wa Katonda, omuweereza wa Katonda, nabbi Eriya. Nabbi Eriya bw'amala okwolekeza obwanga ne bannabbi ba Bayaali ku lusozi n'abatta bonna, Yezebeli mukyala wa Kabaka Akabu amuyigga okumutta. Nabbi Eriya n'adduka, bw'adduka n'ajja ne yeekweka mu lusozi Kolebu, waliyo empuku, ne yeekweka eyo. Bwe yeekweka eyo n'atandika okuwanjagira Mukama, n'atandika complaining ewa Katonda, n'amugamba, Mukama Katonda, bannabbi boona bonna babamazeewo, bannabbi boona bonna bonna babasse, laba nsigaddewo nzekka, nange waakiri kkiriza nfe. Nabbi Eriya n'anakuwala nnyo, n'aggwamu amaanyi, n'agamba tagenda nakuddamu kubuulira, n'asabalawo waakiri afe. Naye Mukama Katonda nga bw'ali ow'ekisa, n'asalawo ajja alabikira Eriya. Bw'amulabikira lwe lunyiriri luno olw'ekkumi n'ebbiri nti Mukama najja. Bwe yajja ne wasooka wayita empewo ey'amaanyi kibuyaga ng'akunta, naye nga Mukama tali mu kibuyaga. Ne wayita ekikankano nga Mukama tali mu kikankano. Ne wayita omuliro nga Mukama tali mu muliro. Bayibuli egamba nti naye ekyaddirira oluvannyuma lw'omuliro, ddoboozi tono lyagonjebwa nga Mukama ali mu ddoboozi ery'ettono eryeggonjebwa. Era Eriya bwe yaliwulira eddoboozi lya Mukama, eddoboozi ly'omwoyo nga limukoowoola, n'asalawo ne beeri asazeewo ebyokulekerawo okubuulira enjiri abiveeko, n'asalawo addemu azze bujje endagaano ye ne Mukama Katonda, n'agonda ne yeetowaza, n'asalawo amalirire maaso ga Mukama Katonda. Kati Mukama enzija gy'ajjamu gye njagala tuggyemu ekyokuyiga eky'enjawulo. Bayibuli egamba nti asooka n'ajja n'embuyaga ennyingi ey'amaanyi, n'emenya enjazi, n'ekankanya n'ensozi, naye Mukama nga talimu eyo embuyaga. Olwamala olw'embuyaga bwe yavaawo n'ajja mu kikankano, ekikankano ne kijja, naye Mukama engeri ekikankano takiriimu. Oluvannyuma lw'ekikankano omuliro ne gulabikira Eriya nga gw'amaanyi, nengera Mukama tali muliro. Oluvannyuma lw'omuliro Bayibuli egamba nti ddoboozi tono lyagonjebwa, nenga Mukama ali mu ddoboozi ly'ettono eryaggonjebwa. Mukama kyayagala okuyigiriza Eriya nti obubaka buno bwe tubuulira, enjiri gye tubuulira bannaffe nga twagala bakyuke beegatte ku kkubo eggolokofu, beeteekereteekere okudda kwa Mukama waffe omulundi ogw'okubiri, enjiri gye tubuulira bannaffe si njiri nti obangi buulidde ntya nti yanjawulo nnyo nti ye mukyusa nedda. Si presentation gye nkoze nti nenkola presentation nga nteeketeeke bulungi, ng'erabika bulungi, ng'esanyusa, ng'ekwata ku buli muntu nti ye mukyusa nedda. Amaanyi agakyusa oyo abuulirwa gali mu ddoboozi ettono eryeggonjebwa, ye mwoyo wa Katonda. Omwoyo wa Katonda yaalungamya. Omwoyo wa Katonda yaabuulirira. Omwoyo wa Katonda yaakubiriza. Era mwe muli ensibuko ey'amaanyi agatuwanguza ne gatuwandirira ne tulema okuwanika. Njagadde nsomeko mu katabo abakaita Prophets and Kings. Osobola okugenda n'osomayo page 16-19. Bw'oba okeetaaga nga tokalina ebigambo by'ensomye nga wandiyagadde okwongera okubisoma, era osobola okutusisinkana ku Free ABN TV atusobola okuyamba netuka kutuusaako. Eddoboozi ly'ettono eryeggonjebwa bw'osoma peegi 16, eddoboozi lino lyogera mpola naye nga likakafu, lyogera mpola nga likyusa, lyogera mpola naye nga litendeka enneeyisa ey'ekikristaayo egwanidde mu buli muntu. Eddoboozi lino ettono eryeggonjebwa lyogera mpola naye nga litta amalala agali muntu, lyogera mpola naye nga liwanirira omuntu nerimuteeka mu kkubo ery'obutuukirivu. Era eddoboozi eryeggonjebwa lye lisobola okuuma omuntu ng'ali ku mulamwa. Eddoboozi ettono eryeggonjebwa lye lisobola okuuma omubulizi w'enjiri n'asigala ng'abuulira enjiri n'abeera nga tawanise. Kansomeko mu Bayibuli, nina olunyiriri njagala okukozesa wano ku ky'okuyiga kino ekigamba nti towanika. Tugenda kusoma, ojja tambula nange ogende mu ndagaano empya, tujja kusoma mu Bakolosaayi esula esooka lunyiriri 28-29. Anja kusoma nga bw'ogoberera
Bakolosayi esula esooka abiri munaana abiri mwenda ze nyiriri ze ngenda okusoma. Pawulo ng'ayogera nti gwe tubuulira ffe nga tulabula buli muntu era nga tuyigiriza buli muntu mu magezi gonna tulyoke twanjule buli muntu ng'atuukiridde mu Kristo abiri mwenda. N'okufuba kyenfubira era nga mpakana ng'okukola kwe bwe kuli okukolera mu nze n'amaanyi. Okukola kw'omwoyo Pawulo kwayogerako. Okukola kwa Katonda ng'akolera mu ye. Okukola kw'omwoyo otuukirivu, omwoyo wa Katonda. Okukolera mu Pawulo n'amaanyi. Pawulo kyategeeza nti amaanyi agamuyinzisa ng'okukola ebingi bye tumusomako mu byawandiikibwa ne mu byafaayo tegaali gage. Ayina okukola okw'enjawulo, okukola kwa Katonda. Kwayogerako wano mu Bakolosaayi essuula esooka olunyiriri olw'abiri mu omwenda, okwali kukolera mu ye, okwali kumuyinzisa, kwayogerako wano. Era ow'oluganda, bw'okwata Katonda, bw'owaayo eri Katonda, amaanyi agakuyinzisa tegabeera gago. Amaanyi agakuwanira n'olema kuwanika gabeera ga Katonda. Omwoyo wa Katonda abeera mu ggwe n'akulungamya, n'akuwa amaanyi, n'akuwa obuvumu obuyimirira mu mbeera enzibu. Ng'abooluganda bano be naggambyeko ababiri, bwe baatuuka nga bakonkona ku lujjo, baagala bapulira ow'oluganda ono abeera ku nnyumba enjiri, naye bakonkona taggulawo. Omwoyo wa Katonda yabawa obuvumu ne bayimirirawo ennaku mukaaga, ne batuusa n'olw'omusanvu, ne bakonkona okutuusa lwe yaggulawo, ne bamubuulira era n'asalawo, era tukkiriza nti ow'oluganda ono ajja kuba omukwabo banasisinkana Kristo ng'akomyewo oba ng'akomezaawo obwakabaka bwe omulundi ogw'okubiri. Kati kye njagala otegeere ng'ofuluma olwaleero, kye njagala otegeere ng'otambula nti amaanyi ag'enjawulo agagenda okuyamba, agagenda okukulembera, agagenda okuyinzisa okukola ebintu eby'obutuukirivu, agagenda okubeeza n'empisa, agagenda okukumira mu mpisa ey'obukristaayo, amaanyi ago gava mwoyo wa Katonda, eddoboozi ettono ery'eggonjebwa. Era amaanyi ago gajja kukomola emme kuwanika. Era amaanyi ago gajja kuyinzisa osobole okubeera ng'olemera ku nsonga nga ne bw'obeera okola mirimu gyo ng'olemerako okutuusa lw'oggyamu ebibala ebigwanidde. Muganda wange ali eyo ng'okola omulimu gw'enjiri ng'obuulira enjiri, nkusaba towanika, tokivaako. Sigala ng'obuulira enjiri. Waliyo abantu ng'ogenda kubabuulira enjiri owulire nga mazima ddala weetamiddwa. Ng'ogenda kubabuulira enjiri owulire mazima ddala otandika n'okwebuuza ye lwaki tebasalawo. Naye ekyokwega ky'olwaleero kizo tugamba nti towanika. Olwaleero ng'ofuluma ng'ogenda towanika. Ne mu by'okola bulijjo mu bulamu towanika. Lemerako. Mukama ayina ekyokuddamu. Mukama nga bwe yaddamu abooluganda bano ababiri abaali babuulira enjiri ne bakonkona okumala ennaku musanvu ku nnyumba y'omusajja ono ku lunaku olw'omusanvu n'aggulawo era n'abatizibwa naawe ajja kuddamu. Mukama nga bwe yaddamu Eriya ng'agamba nti nze njagala na kufa mbivuddeko nsigadde nze kanaamugamba nti tosigadde weka waliyo abalala 7 abatavunnamiranga Bayaali era abatamunywegeranga naawe ajja kuddamu. Mu by'okola ng'obuulira enjiri towanika. Ng'olina by'okola emirimu gy'okola bulijjo towanika. Oba oli muyizi oli ku ssomero towanika, ky'ekyokuyiga ky'olwaleero. Weeweye eri Mukama, beera mukkiriza. Kkiriza omwoyo we atambule naawe. Omwoyo wa Katonda bw'anaatambula naawe ajja kuyinzisa. Era ekyokuddamu ekijja okujja gy'oli ky'ekijja okuba ekyokuddamu ekisaanidde mu mbeera eyo mwennyininnyini mw'oli. Mukama Katonda akuwa omukisa. Mukama Katonda akulungamye. Mukama Katonda akulembere nga bulijjo ng'otambula. Mukama Katonda akuwa amaanyi, akuwa obuvumu oleme kuwanika, otambulenga naye, obeerenga naye, owangulirenga wamu naye. Weebale nnyo, weebalire ddala okutega ensula ey'enkya. Mukama Katonda akuwa olunaku olulungi. Tusisinkane olunaku olw'enkya, obudde bwe buti, beera bulungi, katwebaze. Katonda waffe, tweyanziza nnyo olw'ekyokuyiga kino. Otuyigirizza obutawanika. Watulekera omulimu gw'enjiri bw'atugamba nti enjiri tugende tugibuulire mu nsi yonna nga tubayigiriza ebyo bw'atugamba mu kigambo ky'ekitukuvu ng'ebyokukwata. Oluusi tutuuka ne tuggwamu amaanyi nga tugamba ye nga tebasalawo. Naye Mukama Katonda omwoyo wo atukubirize, omwoyo wo atunyweze, omwoyo wo atuyinzise okulemerangako nga tubuulira ekigambo kyo, omwoyo wo atukulembera okutuuka ewala naye gye tutya okugenda tubuulire ekigambo kyo abantu bangi bakyuke. Mukama Katonda, tuyina n'emirimu gye tukola. Bayibuli egamba nti ataakole n'okulya taalyenga.
Naye mu mirimu gye tukola oluusi tutuuka ne bikaluba. Naye otuwa omwoyo w'okulemerako. Otuwa omwoyo atukubiriza, atunyweza, atuyinzisa okutuusa ayo tunaawangula. Ate tufune ekyokulya mu mirimu gino gye tukola, ate Mukama Katonda tufune ensimbi era tuzizze mu kisibo kyo, ate era zikole omulimu mu nnyumba yo. Beera naffe bwe tusaba okuyita mu lunaku lwonna. Obeere ne baganda baffe, obeere ne mikwano gyaffe, obeere n'abooluganda bonna ku kkanisa. Buli omu omuwa omukisa okuyita mu lunaku ng'akola, bwe tyo tusabe nga tukkiriza ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.